po jako akawuwo. Ku ssaawa nga 4 ez'okumakya abakozi babadde bakola emirimu gyabwe nga bulijjo, engalama y'ekimu ku bizimbe by'ekkolero lino n'etendewalirwa bw'etyo n'ebuutikira abakozi. Poliisi n'ekitongole ki Red Cross bazze bukubirire okutaasa abantu ababadde babuutikiddwa ekizimbe. Bano balabiddwako nga basala ebifunfugu n'emitayimbwa okunoonya abantu bano. Abamu ku bakozi mu kampuni eno batubuulidde ebyebibaddewo. Ekizimbe kyayikira abakozi ba naife deni abakozi ba naife tugezezaako bakuusa nga mbaire mu omuyindi afiire bamweta Pateero muganda wa Pateero afiire olusozi twasikayo mu Pateero deni twatulayo ni Kevin deni muganda wa Kevin agiire okujja omutwala mwirwaliro ng'embeera si nnungi waba omukozi munaife bamweta awali akola mu katingi ye nange ndibira mu Donald maze omusalasala ebigere. Elizabeth Mbeiza akulira abakozi mu kampuni ya Gold Star Battery Uganda agamba nti akabenje kano kafiiriddemu omuntu omu munnansi w'eggwanga lya Buyindi amanyiddwa nga la Jesle wamu n'okulumya abalala bana. Kubanga babadde tebannaba kujjawo buli kimu kutegeera ani abaddewo n'ani atabaddewo, naye oluvannyuma lw'okukola rescue n'oku retrievinga byonna ebibadde bigudde tukizudde nti bantu bana be bakoseddwa, omu omuyindi n'abanga yafudde. Edith Bathalirwa omuduumizi wa poliisi enjeru ategeeza nga akabenje kano kavudde ku bintu ebiwerako ebadde biwanikiddwa mu ngalama nga bye biviiriddeko ekizimbe okutendewalirwa bw'ekitone kiyiika. Ekizimbe sijja kyogerako ennyo kubanga siri inginiya, naye kyendabye nti there was overloading ku siiringi, nti obuwaniriro obuli wansi tebusobola kuyimirira kola ki okuwanirira obusiro bateeseeko. Boxes zibadde ningi nga ziri overwhelming to support okola ki okusupportinga ebintu ebiri waggulu. So kyendaba. N'ategeeza nti poliisi wamu ne bayinginiya b'enjeru munisipaali eno bakuddayo beekebejje omutindo gw'ebizimbe by'ekkolero lino. Yenze kyemanyi siiringi bayisapooza ogiteekamu akatimba. Those I don't know, they call them the metals and iron bars. They're supposed to support and give the strength to the shrub. Ekitaliimu kubanga tulabye baati. So ba engineer kyendaba nti ku district oba ku division tugenda kuddayo tukole ki twetegereze ekintu ekyo na inspection webanga esokujja ne inspecting some of those things irregularities ekikoki eziriwo tutereze kubanga obulamu tubwagala n'abantu bafasigani nga bafuna emirimu. Minisita omubeezi mu ofiisi ya Vice President Diana Mutasingwa atuuseeko ku kkolero lino ng'onasaasidde bamusiga nsimbi bagamba nti basaale nnyo eri enkulaakulana ya Buyikwe olw'enjega eno gye batuuseeko. Ffe ng'ababaka, ffe ng'abakulembeze tuba tulina okufaayo okujja ne tulaba ekigenze mu maaso nabo bamanye nti naffe tuli wamu nabo mu buzibu mu bubi ne mu bulungi tuli wamu nabo. Twagala okubeebaza emirimu gye bawadde abantu baffe okulaba nga bakola. Municipality bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo bwe bawulidde nga ekizimbe kigudde ne bakola omulimu gw'amaanyi nnyo badduse ne batuuka wano okulaba ekibaddewo. Wetuviidde mu kifo kino ng'abamu ku bakozi basiibuddwa okudda eka nga ne poliisi egenda mu maaso n'okunoonyereza. Kanyike Kevinizi yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.